Ebizimbe, abantu wamu n'emirimu ebikolebwa mu kibuga si bye bifuula ekibuga Kampala amakula, wabula n'ebidduka ebiri mu kibuga bifuula ekibuga ekikyamufu wamu n'okwettanirwa abantu. Entambula ezisinga okwettanirwa mu muli ey'akamunye, baasi, bodaboda nga kwogasse n'abatambuza ebigere. Ekibuga Kampala kirimu paaka z'ebidduka ezikunukkiriza mu 10 nga n'ebifo mmotoka we zisimba ebimanyiddwa ennyo nga siteegi tobala kubanga bingi okuzaama. Baasi zijjako ssente ntono okusinga ku za takisi, takisi ziri expensive. Mu Kampala mulimu emmotoka ezigenda mu bitundu by'eggwanga byonna wamu n'entambula ya baasi etuuka mu mawanga nga Kenya, Burundi, Rwanda, South Sudan wamu ne Tanzania. Entambula ya takisi ebadde ŋŋanzi nnyo mu Kampala, kyokka olw'engeri ebisale bya takisi gye bikyukakyukamu abantu bangi bagenze bazikoowa. Kyokka abavuzi ba takisi beekwasa bbeeyi y'amafuta ate n'abasaabaze okubeera abatono, nakyo nga bagamba kye kibawalirizza okukaalamya bbeeyi. Ku makya tewabeera baki bantu, abantu baba bali eri gye tugenda abayingira obuki obuyingizi zino tutwala kufunamu za mafuta. Ompulira akazi zire ze ssente eno tuba tubeegayirira ng'ate tukola ki nga n'eri nammwe mulwana okulinnya. Wabula kino nno tekirobeera basaabaze kwettanira takisi ze bagamba nti zanguwa okutuuka gye baba bagenda bw'ogeraageranya ne bbaasi ezirwawo okujjula n'okutuuka gye ziraga. Takisi olw'ensonga zanguwa ate buli wamu weeziri ate tebaseera. Kati kuno nno kwegattiddwako bbaasi za Pioneer wamu n'eza Itoda ze batuumye Wakola Ennume ezigonzezza ebyentambula. Mbadde njagala byonna ebintu ebyo bibeerewo, oba bodaboda oba takisi, kubanga abantu bangi bazi besajja wano basi ezo besajja wano nga zize kutwala abantu era zibaleka wano ku station nga bayimiridde. Abantu bangi baagala okwanguyirwa emirimu mu kibuga kino ekiwaliriza abamu okukozesa bodaboda basobole okutuuka amangu gye babeera bagenda. Nkozesa boda nga nkozesa naye nze takisi njagalako ssente. Kyenjagalira lwakuba entambula yaayo nnyangu kyekisinga okunjagaza. Tebeeramu jjaamu, tebeeramu ki. Yensonga okubanga njagala kuba naligenda eddakiika 3 ntambula eddakiika 5. Kyekinjagaza bodaboda. Ng'ebintu byonna bwe bibeera, obubenje mu kibuga n'enguudo endala bungi nga buno buva ku ngeri ya bidduka n'ababikozesa gye batagoberera mateeka. Kampala bagizimba bubi, gavumenti yaffe yagana okukola enteekateeka y'ebidduka bitambudde bitya. Wadde nga bekikwatako bafunye okusomesebwa abantu ku ngeri gye banaamalawo obubenje ku nguudo, abagoba baabyo abasinga beesuuliddeyo gwa nnaggamba, ekintu ate ekitadde obulamu bw'ababikozesa mu katyabaga. Kyokka abagoba b'ebidduka beekwasa abaddukanya ekibuga Kampala bye bagamba abatakyabafiirako ddala naddala ku nguudo ng'ezisinga zijjudde ebinnya ate nga nfunda, kati nga zino zibakaayanira bonna okuli aba takisi, ab'ebigere oba bodaboda wamu n'emmotoka eza buyonjo. Ono ye Kampala amakula. Stella Nabakooza, WBS TV.